Bujingo yafiiriddwa omukumbi we oli naddira ka vidiyo eddoboozi n'angeta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate obanyumirwa obulumi bwaffe abantu simanyi lwaki abamu baagala okufuula bayimbi bannange management yange bafanzi bange yonna gye muli amannya nziramu gano ganya nti nze David Lutalo 27 January nabo baali akusodinka bansanga ne bangamba 27th of Jan, how are you? I'm okay. Nakuwa kyawo Olungereza naye nga boogedde bingi nnyo byempakanya muleka temuli byengenda kuwakanya kubanga ekyamazima ndi ready kyensooka okukola mu kupulaninga ngenda okukola show mba ngenda okuwandika oluyimba nsooka kulambu netegeka bulungi n'akagatta akalungi so ebyengoye nebubagamba essaawa nti show gyeri wali bawulira bubi show yaleero era tugendera obugendezi netusabulirawo endongo ngenda kwebazaamu bafaanizi bange akensuso bafaanizi bange ebitutomera nebitutomera nemulwana nemunsabira essaala bannaye wemujja mukama abaddizewo emibiri zima mukama katonda ne bannaffe abatoolako obutafaali nga tutaddeko katonda abawo omukisa n'emitima egyengeri bwegitya gibawonye mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi. Ninamu ennaku njogera ensonga eyo kubanga oluusi emirundi egisinga obulumi bwaffe abantu simanyi lwaki abamu baagala okufuula essanyu lyabwe. For example, waliwo Pastor Bujingo yafiiriddwa omukumbi we oli naddira ka vidiyo eddoboozi n'angeta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate obanyumirwa ekintu ekyennaku bane bannayuganda tulina okumanya ennaku lweriyo n'essanyu lweriyo 27 ssanyu ate emabegako okumanya oba lunaku bwekitwa nnaku tuddemu tukungubaze nolwetwalinga nga tunakuwasuddirwa ku muntu afunye obuzibu nze kaabe mulamu wange asembayo basobola kuŋŋamba nti amenyesa okugulu n'enkwata engalo nga mumanyidde ddala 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 nti tanjagala sisobola kuba mu ngalo so yakoze eddoboozi eryo mukama abumpeera omukisa osobola okulaba ku bibala byojja okukungula mu bikolwa kanzire ku 27 27 kabe yakalekereke mujje tusabire balabe baffe bannange batusibako akanyanga tubasabire essaala katonda awemmere bali bakkute babongoote nga 27 wane ku SERENA tiketi boogedde tuzambirize waneeno babongoote Lutalo live babongoote wamu ku SERENA nga 27 kuyingira mu 15 teko miliyoni 3 endongo yakalekereke ekaabe kati bwe banakadira emyaka 15 buli mwaka mutwalo wesedde emitwalo 15 ekyo naye nga bwe bagambye ekyokunywa ekyokulya sisimanyi maneja wonna nsaba kuwabulwamu kubanga tubanabanga benzikiriza ezenjawulo musho yaffe abasiraamu okukola oda y'ekyokulya bakusimu kina abataliyo bakuba tubategeeza masa naye nga sisina bigambo bingi byaleero kwogera bannanga basobola babyogedde dda ngenda kuloza kuwulirako ku bibuuzo ebibaayo nze nekakasa kirungi endongo yakuvuga zafa thank you so much ngeri enjawulo
si ya mapera mkwano kanzi gaendya kuyembe akapera sija enga manyi bafanzi bange banesiga ngenda kuyimba bulungi azimba ngakuko kifuki okumala emyaka 15 kinsanyusa mu mutima nti nakiwa obudde kimala nekinakuwaza nti nalwawo naye ate neŋŋuma nti Katonda wakireetedde ogenda okisabira. Neebaza nnyo olw'emirundi emingi gye mwagadde David Lutalo, olw'emirundi emingi gye muwagidde music wa Uganda, era nga mbakoowoola mwenna abali eyo abandaba mwenna ennaku ssomeza 27 anti lujja balunaku lukulu simanyi bakati tugenda lutuma lunaku kisimanyi lutalodde era erabika wali lutalodde wali David nkowoola mwenna muje bulungi muje mumuwagire. Kwongereza akatonotono ku nsonga omwami Simon gy'ayogedde munange okwegatta g'emaanyi alambulule ate David muganda wange mukwano gwange y'omu ku bantu abampagidde simaze ebbanga ddene mu music industry naye abaddewo okumpabula okunnuŋŋamya ate nga kimanyi bingi akyabikola. N'olwekyo mujje mu bungi mujje sitera kwagala muviirakaawo omukulu tukolemuka kadyo kikino nange kyembuuza buli lunaku kyenneewunya Yokikolonja bwotyo buli lunaku emitwalo 15 ne miliyoni 3 ttego. David Lutalo bamutuukirira bangi mu konsati ya Naalongo nga batugamba katugule ttego naye tetujja kujjawo tetusobolawo kubuulira amazima kwa musajja w'amazima netufuna ekirowoozo kati katuleeteko kkono eno era baatubuuzanga naye lwaki Africana mwebamu era lwaki cricket over mwebamu era lwaki Serena so tusaavinga abantu ab'enjawulo kubanga David Lutalo muweereza. Njagala okubagamba nti tickets ziri mu bifo bino mu tawuni wakati Jimkala Solutions ku passport emakingye ne ku Serena wano wengine funa mangu tiketi yo era njagala nyimirizemu wano katono ndabe tiketi ezo ba yazangiringa omukulu Michael nandiraze kifaananyi ekyezo omukulu Michael kolete ekazibere mazijja wano kubanga kyemanyi mwangambe ziri rede ekyo tujja kigira emikono nabudde. Ensonga endala bw'oba oyagala okubuukinga tulina enamba zino bbiri nga bwaleeta tulina enamba 0753 81 10 39 oba noti 753 8 10 n'enamba endala 0704 32 95 39 oba noti 7 32 95 39 oba ng'oli eyo yagadde okugula okubuukinga tebo oba tiketi osobola okuba ku namba ezo. Nange ne bw'oba ondabye ng'omuntu just nga mbadde nkuyitako kubanga nze face of the brand nti abamu mumanyidde mangu kati mumanyi osobola okugamba nti owali tiketi osobola okugamba weziri oba nekuyambako okutuusa ku muntu anagikuguza. Tujja kwebaza nnyo mwenna abazze n'abali mu tulaba eri n'abakola omulimu ogw'ettendo mwenna buli omu waweerereza. Esero
abantu bagambe ekyonjawulo ku Tebaamukubye leero Tebaamukubye ziriko ebyokulya n'ebyokunywa. Omulundi guno nga bwe muwulidde omwami ayogedde, ebyokulya n'ebyokunywa bijja kubaako miliyoni zo 3 osangako ekyokulya n'ekyokunywa. Naye kuno tujanjawaza bikatuddiza abantu baffe ate bakinedde mwebale kutuwagira. Emyaka 15 gwe mulundi David Lutalo gwagenda okubeera mu Serena. So come experience with him. Agenda kukulaga lwaki abantu abasinga bakkiriza nti yeye. Njagala okwebaza tiimu gye tukola nayo yonna. Waliwo tiimu n'okubireko mu ngalo tiimu David Lutalo official. Njagala okwebaza tiimu ate ebeera ku muyindi wange okuva ku Amuvuga amukuuma asobola omuterawo ebyokwambala. Mwebale nnyo mukola omulimu ogw'ettendo obutawummula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna, mwebale nnyo. Njagala okwebaza tiimu nange kennyini ebeera nange Ankorodias Kijambo Kula Magawoya nanga Njolonga mugoyi wange mbeera ku kido. Mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okubanjulira obeera okubakakasa nti tugenda tugaziya mirimu gyaffe. Tulina promota okuva mu Eastern Uganda. Omwami oyo gwe mulaba oyo ali mu suuti awo ebiriko bamuyita omukulu Jona Esk. Omwami oyo ddala Eastern Uganda yagenda okuleeta kale nno na mwenna abalala mwenna mwebale Duncan ne bapromoters abalala awandige Daniel bosi wange gyebale basponsors. Thank you. God bless you. Bwe twenda osinga nti kyekino kiba kyekyo tigeri tuzizooming ezo omuntu akasente bwefaanana. Ng'omulundi buli bwe nabagamba nti sente ezigikola oba oyagala kugenda ku nassa kati ate ezandigiguze obeera seefu. Bweba ekolebwa emitwalo 2 gwe nga oyagala kugenda gicukula nze ndowooza wandiguze 15 n'obeera seefu.